Naluwama. Mumu manye bulungi nyo, of course, that that's life matter and so on. Wali kuno. She's based in UK. Era was once in the UK. Tutere okubera naye, tutere okubera wamu. However, leero kati ali wano, yabadde as yajja tamanyi nti tugenda kutekako show, tugenda kutandika on the 11th. Na ye bwe yatuka kuna ati naloka, naloka chirealizing, na nachitegeera. Na ye, tiketi ye ebadde mutwala before we tukula wo show. So norecho, ayagala nyo kumakinga sure nti abeera wo. Norecho, ageza ako alimu kuwakinga utokula woba, ayinzo kujongera yoko mbaso. Asukulo kuwira woko mshoza fe. Okusinja deleza Valentine. Okay, that is a new communication with Nakafuna. Wow, that's good. Oyoku Friday, kuja kusobola okumulabako. Na yenga, achakula, nija kwesa anati ayizo kwa day. But then, I think Friday, making us want a job, mumuja, Friday. Mumulabe kakumina rumu. Mumulabe ko. Nika era mulabye eri manju rehearsals twawandisa abaana abapya bangi ebiwala ebinyirira abalenzi abanyirira naffe ffennyini batutaddemu then nemukyala Nakawunde agenda kuzanya ku Friday atandika Friday ebisale biri bitya ebisale Friday up to Sunday mitwalo ebiri kitundu ordinary VIP esatu ku Valentine kwennyini mitwalo ena kwetaano ne ga 10 couple abanaasookawo bajayingirira mitwalo 8. Kuliteli ya simu mwaise okulukuli yetingaba na abana abapya mwaise muki bisanyizo kibi baba bi mwaise mu Dr. Bose chichiruzo ya chimani because ya tesa no HT wakatende Okay, nga gwe omwagizi okuba ina banji asubire ki okuva mu gwe kwa mweze nako nga nzo mwagizi wange nako myeo nga siri na mlondoli kwa batugali andi wanjawo tuzero ndaba ndi wanjawo Tolema about outside Tolema kujana oyo goba dorwana na ye banga ebintu eddagala tulirina musho ya fair by Valentine ogatto mukwano gwamwe okuddawo trikindo so no rich bobanga olina go wachawa ambadde nsaba mu my Valentine ono wa Ebons omulete ajje akuleki musanyuke wamu